chomulunji awuliriza nkulamusiza yona ichori muri mutyeyo mwenaje muri ngira kugiraba jona badini pitaitangaze kuna mauli nimbira ko ina tuse mufi benja ulo mufi kina tuse mu Kampala mwatuba chakala mwana bagasi neche winsa nebuza mu bibalaba na bana batok myaka jibalina sente zivaina dala sente mazikiwa nasanze omwana kakunde mtu kuliko K1 K2 K3 ninge mwaka zenyo gira po zemaka isikia sinzo ukuba isa maji mwaka nene nagambi aaa nganze mna mauli ni mnange wade yaba dembela ya chitenga kanyigile nefule anyogo ichupa ya bia nade wa mkisa ati wenari iso mkisa wago waliba dechi kubanga wenatukide CH4 abantu abamukwe ya dai isa kumukolo ya dai yuwa ina kukwe bantu dao nyuamu waka chupaka ingawa maiti tunyuamu urembeda yensi nchukosho wa kwa kena kwa kena kurebi zivu betu itamu ula sabuni mkulinya mchumua kulinya na mafuta mwino kukunza kubuanga bode gadi babeni ya wansi tulamu mtebe na waga nkia amu muleke muleka atule muna tianyo ni ngambo bantu de mifocha amu tupukule mbeze wa amanyi ni mubuza ntitata bade wansi tulamu mtebe ni mbade simayi mnange ya mubuza ntikwani namugana ni mlange ndi journalist wababa na watu sako cha mauli ya genje uwa yanga matu chitufu ntie na mbuza ntie chiche chukule isawami namugana ntie ukusinza kumamu kagenda vya gebei mnuganda mga fuba na mauli utambula nja gadi doku mwanya mkolo chi ogu wa mani unu kwanga mazima gali nti unuonya mauli yanga manga unuonya mauli bakongere yogu chukanga uli oh oh au ni soko malo kwa gala ama lokoli kubange ya dagezo kunywa ya kachupa kama oh oh kamba vile kuntono welcome kiriza ngandi mu chupa bubiri omulunja oliza tuvao musajja mkuru yangama ati watambude ne kamera namuga anti kamera nayi tambude ne ku basirikale ba bakuma mutufu njya no kutya kubanga bukinanga kali ne muuza gwa manya go gwani yangama manya ga bamta hard rock namuga hard rock eri nyo likuzi ninga sente ozifunye oli mwana muto hard rock yansikirira nangama anti bajja kunyumya kwa mubi afayo rasa muti sente banji bazina niti kumani nisipo ya sente zenina natia na uchwa wabia wiyari yangu ndi baya galo kuwa kumutwe na mugamba sibuko ya kukuwa ya amanyo ya ngama nti sente waluo miti eza bagaga mbatuwe memwe banda mauli na fitusola kwa kiza natani kwa kusiri kinja nitalika okutuka amatu wabaga waba ulido uo uo wabobe ngomu naku okumkumula amatu na uliriza omanyiko na utala okwagala okumanya ekisingi kyosinga okumanya mu nsi muno owuliriza nnyo okusinga okwogera namuwuliza nga baline bagagga banne nga bayomba nga bayomba naye ekibayombesa kyali kintu kimu nti omu baamubuuza nti omaze okufuna sente kampuni ozikoze ne ki ekigaana okuddayo wa muzeeyi byebigambo byebaali bayombagana ki ekigaana okuddayo wa muzeeyi ojja tuswaza ojja tuleetera okwavuwala wenasirikirira nga hadro kamaze ogenda ku kawunta okulagira babagalire ebbaaki bayita open bar abatamiivu abantu banywa ku mwenge open bar mugimanyi nti omugagga alagira ebbaala zonna ne ziggulwa omulungi awuliriza tovaawo omulungi awuliriza nga hadro amaze okulagira ebbaala bamale okugiggula bagabire muli muntu omwenge nagenda kukoli gwali bawakanya nga bamugamba ogenda tuleetera okugobwa n'okwavuwala lwa nsonga amakampuni ogakoze naye lwaki toddayo owa muzeeyi nagenda ne ntuula okumpi omwanga ne mugamba ekigambo boosi wange saagala mulaga nti mudde mumawulire namugamba ekigambo boosi wange kyagambye ekigambo kikulu nnyo otaddayo owa muzeeyi kijja kubaleetera okwawukana mu mirimu gyo yangamba nti gwa namugamba nti oyo muganda wange kumbe njagala okuzuula olugambo ne sosi olugambo kiki ekiviirako kino abagagga bana babiri okufuna obutakkaanya ebbaala eyali ey'ebbeeyi nnyo naye nga mu motoka genkubulakuba gaitaka kalala zaali emotoka ez'ebbeeyi erira zitumi bbaala eyo gyezitagenda kwatula linnya erw'ebyembeera bino byensi muno omuvubuka yangamba kintu kimu nti ye siganye banvuma naye amazima gali nti sadde wa muzeeyi lwa nsonga nafuna sente nafuna obugagga ne mukyala wange gwe nnina omukyala mulokole saagala mukyala amanye wa gye najja bugagga buno omuvubuka ono nga yangamba yagamba hadde okutuganye yatutwala ne tugenda ku lugendo olwali lw'amayanja kuba twava ne tusimuka ne tugenda e Mombasa ne tukomawo ne ku mbalama za Lake Victoria waliwo omusajja oyo eyatolokezanga olugendo olwasisinkananga egimisambwa egyali egyobugagga gigali gigaba obugagga gye baali bayitanga gimamaidi era ngaobudde bwayitutanga obw'ekiro twasimbulanga mamotoka ag'ebbeeyi gaffe gano
tugenda kumpi ne kalina ne twolekera olugendo olwalitwala okusinkana nanyini sente. Ho! Nasirikira ne ngamba katonda watu kino ngati sikirabaga. Namubuuza nti nanyini sente oyo gwali. Yangamba talabikalabika. Naye atula ku ntebe za zaabu era yatwabukaga bwe tuyina. Namugamba muntu basi muntu. Yangamba naye gwe ngambuuza ebibuuzo bino olabika kuba toli mmemba. Namugandi mmemba wakuba nyweddemu akakipaga kabiri lwasigamu nange mbadde nkwekengera nti tuli mmemba kumbe nali musimasima asobole okuvamu ebyama bino abagagga bano secret meetings zibabeeramu zino ez'obugagga omulungi awuliriza tovaawo. Omusajja ono we yandaba nga hadroka atunudde maaso naŋŋamba naye nga bantunudde ennyo maaso ne mugamba ke kadde ogende weegayirira ono omusajja osobole okumwebaza maaso obugagga wabufuna gye mwayogekera eyo kwoyo gwengambye nanyini ssente omusajja gye batwala eyo. Yangamba ono omusajja nti gaali magini agabeera emumbaasa naye nga waliwo omusajja yabatuusanga ku nsuuka eno ngeri nga bayitana ku nnyanja enalubaale ebolokera olugendo lw'amaanyi. Namugamba osobola okuntwalayo yangamba tugende lwansonga osanga wennyina omukisa nawe ogenda okuba nga neebaza. Twatula mu mmotoka ye nga ya bbeeyi ya esi emito ogitulamu gikufuuyira bufuuzi ne twologereza olugendo olwalirokera ku nsozi ezibumbujja eyo ku mbalama z'ennyanja. Bwe twatuka mu maka ga muzeeyi twasangawo abantu baali bangi abavubuka baali bambadde necklace eza gold n'abakyala abaali ab'ebbeeyi n'abawala be tuyita abalungi bakalala ng'abasinga baali bamaze okwetikka enku nga balukira okusinkana zino ensozi ezibumbujja muzeeyi yalina okuba nga bwe basibuka bamala okulukira olugendo luno olw'ennyanja. Omusajja ono yangamba nti nkwatirako ku ssimu yange lwansonga munnange muzeeyi ayinza okuba yanyiigira. Namugamba tewali mutawaana baatuka okubala abantu abaali bagenda nga boolekera olugendo nga nze yali alimu ow'ensuusuwa ne bambuuza nti ate gwani nabagamba nti ono muganda wange ekyampa olukisa nsobole okwolekerako ku lugendo luno. Agamba akadde we kaatuuka nga bamaze muzeeyi amaze okubetisa enku nga bamaze okwolekera olugendo nze bandeka lwa nsonga ebintu by'empewo munnange osobole okukola ekintu kyonna nayo by'obibeerako obuyinike bandeka ne bagamba siri mmemba simanyi bubonero bwaliko simanyi kintu kyonna. Nenina mukwano gwange omulungi kuba yali ansuubiza okunzaayo olugendo lwe twali tuvuddeko mu bbaala kwe nalina musinkana. Omulungi awuliriza tuli ku lugendo lw'abasajja bano baluminati wa gye bajja obugagga. Musajja wattu mwe ne mwamala ebbanga amaze okukomawo yakomawo nga musanyufu nnyo n'agamba nti muzeeyi yansanyuse n'abakulu abampa obugagga bansunga. Yakwata mu nsawo ye ey'essente n'aggyayo bbando zaali bbiri n'azimpa ne mugamba n'essente zino tezindeetera emitawaana nga nzitya ye nga tewali mutawaana ssente zange kubanga abakulu bakkiriza. Bwe ntyo yanvuga mu mmotoka n'anzizayo mu kifo kiri mwe tunamusinkana. Hadrock n'amubuuza nti ovaawa ono omugagga munne n'amugamba nti mwaŋŋambye nti weseegayirira muzeeyi obugagga bwe nnina buyinza okunzigwako era mbadde nva wa muzeeyi namuga kansuubire togenze nga musajja oyo ŋŋambiwulira kuba nali neefudde atabidde. Namuga asigenze naye ne muli kimu kyonna akimaliriza. Agamba musajja mukulu yampa ssente n'esimusa nenzikozesa ewaka naye nga ssente zaazifunamu mitawaana ne korona sula nga nsaba nga ndowooza nti ssente zoziyinza okwefuula oba ne zifuuka ekirala kyonna ekirungi tewali zaatuukako. Agamba wayita ebbanga mpise ebbanga wayise ebbanga lya myaka nga mukaaga nga sisinkana musajja ono ziramu omusinkana kuno bwe batumaze okujja mu lockdown ng'omusajja ono nga ssente ayina naye nga ŋŋamba nti ssente nnina naye ate abaana siina mambi. Namubuuza lwaki namugamba tudde mu kikiri naye kadde kali banguba ku layini gye naliko nga bagamba nti saali mmemba. Aŋŋamba kintu kimu oba tewali mmemba nga hadokita yakukkiriza okuba ng'osinkana muzeeyi munnange tulina ky'osobola kunkolera. Omulungi awuliriza omulamu oguli mu ddiiro ssente tuzaagala obugagga tubwagala naye okubeera omwavu n'okubeera omugagga olondawo ki gw'omulamwa oguli mu ddiiro ho ono agamba nti ambeera omugagga kubanga n'obwavu bulwadde naye nkoze ntya okusikala ku musajja oyo eyatwala hadrock okubeera nga y'omu ku basajja abavuga ku mmotoka eziriko amannya ne bagambye ennamba y'omusajja ono kintu gye yampa ng'ayagala mwegayirireko wadde ssente alina nti alina mwana eri 0752 875 3 ono agamba atya ono lumbuye agamba nkutumidde nnyo taata nange bwentyo. Agamba nti amazima gali nti nze mbeera omugagga lwa nsonga obwavu bulwadde teri agumira bwavu naye kyalina okukola kintu kimu
yaddeyo bogereko ne Hadrock mukwano gwe osanga asulomu wayo omukisa gumo naddeyo wa muzeeyi oyo abatambuza nga bayita ku lyato nekulinnya ku linnya gyeligulukira ku sosi y'obugagga nze ndi wano eno musize waffe gye nalaga ne mbonabona nkaaba kuze nti okusikana omusajja oyo ate mu wateri kkubo eyatwala Hadrock mu nsibuko y'obugagga nabagaa endamu y'omusajja ono nsibuko erizira omusanvu 52 Elizo musanvu 52 kinana musanvu 5 mwemu asatu mwemu Elizo musanvu 52 kinana musanvu Elizo musanvu 52 kinana musanvu 5 mwemu asatu mwemu Musibe bulungi mweraba kamale okolokira ku kirala kyenina okola bye bye.